inform the public and Ugandans that yesterday, the 18th of October 2021, Kajubi Fred Lumbuye was released from detention by the Turkish authorities. He has been detained at Koshayari Detention Center in Turkey, and after his release, he is now currently in Turkey as well. I have personally spoken to Kajubi Fred Lumbuye today morning. He sounds very strong and fine. However, he thanks all Ugandans across the globe for standing out and defending his rights and freedom. On the same note, I want to thank our team of lawyers headed by Adnan Sahin for the efforts which they have done and what they continue to do. We applaud the Turkish government for allowing Lumbuye a benefit of defending himself in accordance with the law. He has been a law-abiding individual and citizen and a resident of Turkey, and he will remain a law-abiding resident and citizen. So we thank the government of Turkey for allowing Kajubi Fred to defend himself and the benefit of being processed in accordance with the law. Of course, his eventual release is a vote of trust for us, because we have so many Ugandan nationals living in Turkey and exiting Uganda to Turkey almost at a daily level. And also we have many nationals living in other countries. But specifically, we are losing trust that possibly the system and administration and the legal system was not or was about to disappoint the will and commitment of Ugandan nationals who have been the pioneer of creating the mutual cooperation between Uganda and Turkey, and they will remain to do so. We have so many traders, so many businessmen, so many students and tourists. We even now have medical tourism. We are 100% sure that Ugandan nationals who exit Uganda to Turkey are law-abiding, and they live there as law-abiding individuals. So we thank the government of Turkey for allowing Lumbuye Kajubi Fred a benefit of defending himself in accordance with the law. So his eventual release from detention is highly welcomed by us, and as Ugandans, and as the leader of opposition, and as the shadow cabinet, we welcome the eventual release of Kajubi Fred Lumbuye. Of course, we trust he has been a law-abiding individual, and definitely he had to be found innocent. The legal team in Turkey shall meanwhile continue to address and attend to all related legal matters even after Lumbuye's release. We thank you for the perseverance. We thank you for the guidance. But I want to categorically state Lumbuye Kajubi Fred was released from detention. He's now resting, and I've personally spoken to him. He's very fine. He's very confident and very thankful. I thank you. Pending legal process, our lawyers continue to handle the same, and that's why we may not discuss A up to Z, but at least we are certain he is free and out. Era nsanyuse okwogerako nammwe nate amanya nze Muwadda Nkunyingi, minisita ow'ekisikirize akwanaganya amawanga amalala oba foreign affairs, ate era omubaka wa parliament akiikirira Kyaddondo East constituency. Emabegako mwenna mwakimanya nti Munnayuganda Kajubi Fred Lumbuye awangaalira mu ggwanga lya Turkey yabuzibwawo mu ngeri etaali nnambulukufu, era bannansi ba Uganda abawangaalira mu Turkey ne wano mu Uganda, naffe era ng'abakulembeze ne tuvaayo okuteekawo omuyiggo okumanya ddala Lumbuye yali awambiddwa era baani era abuliddewa. Era kyatukuba ekikwe bwe twalaba nga gavumenti ya Uganda, Ministry ya Foreign Affairs, baminisita bavangayo naddala Minisita Okello Oryem bavangayo n'amawulire agatakwatagana, ate nga tetulaba mu mateeka bwe beesigamye.
ekyo nno nakyo nekireeta okubuzaabuza eri eggwanga. Nga ffe ab'oludda oluwabula era oluvuganya gavumenti ne tusalawo era nga abakulembeze naddala okuva mu National Unity Platform nga bwe tutera okukola okuvaayo okuyimirirawo ne bannayuganda bonna abanyigirizibwa n'okulwanirira enfuga ey'amateeka, twavaayo ne twegatta mu kuluŋŋamya engeri y'okulaba nga Kajubi Fred Lumbuye gwe tulowooza nti yali ayigganyizibwa lwa ndowooza ze ng'omulwanyirizi w'eddembe ly'obuntu, era gwe tumanyi nti si muzzi wa misango, gwe tulowooza nti yali ayigganyizibwa nti waliwo ekigendererwa eky'okumuwamba n'okumukomyawo awatali nsonga yonna, ate nga tumanyi nti wano mu ggwanga lyaffe abantu bangi abalina endowooza ezitakwatagana na gavumenti eriko oluusi tebafuna bwenkanya mu kkooti za wano. Kale nno twagenda mu ggwanga erya Turkey, nange kennyini ne tufuna abalooya abakulemberwa munnamateeka Adnan Sahin n'abalala, ne tutandika omuyiggo, era eventually ne tuzuula nga gavumenti ya Turkey yali yakwata Kajubi Fred Lumbuye ne bamusibira ku kkomera ery'abagwira erya Kochayali. Balooya baffe bagenda maaso okulaba nga bayogerezaganya ne Lumbuye mu kkomera emirundi egiwerako n'okuteekayo okwewozaako okw'enjawulo era n'okusaba okw'enjawulo, gamba nga obukuumi mu international obukuumi mu UN n'okuba nga baddamu bateekayo empoza kweyo yali eteekeddwayo already mu makooti ag'ettaki, n'okusaba okw'enjawulo nga beesigamiza mu mateeka g'ettaki n'ag'ensi yonna, era babadde bali mu engagements oba mpuliziganya n'ebitongole eby'amateeka okuva olwo. Bannayuganda njagala obbakakasa nti olunaku lwa jjo ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'ekkumi omwaka 2021 Kajubi Fred Lumbuye yateereddwa okuva mu kkomera gy'abadde yasibibwa mu ggwanga lya Turkey, era ali wabweru wa kkomera wetwogerera olwaleero. Yali yasibibwa mu kkomera lye bayita Kochayali eriri mu ggwanga lya Turkey mu Istanbul. Yateereddwa olunaku lwajjo, era njagala obbakakasa nti nze kennyini nga minisita w'ekisiikirize w'amawanga amalala njogeddeko naye ng'akyali mugumu, akyali munwevu, nga mulamu, era mmwe bannayuganda mwenna wano mu Uganda ne mu nsi zonna Kajubi Fred Lumbuye abeebazizza okuyimirirawo ne mulwanirira obwenkanya n'eddembe lye. Oba oliawo wetwogerera kati ng'ali wabweru, kivudde mu maanyi, ebirowoozo na buli omu yenna alina kyakoze. Twebaza bannayuganda era abeebazizza nnyo okuyimirira wamu naye. Twebaza balooya baffe abataki abakulembeddwa Lawyer Adnan Sahin n'abalala omulimu gwe bakoze ogw'ettendo era gwe bongera mu maaso okukola. Tulowooza nti gavumenti ya Turkey etukoze bulungi nnyo okuba nti evuddeyo era yavaayo neewa Lumbuye omwaganyi ogw'okwewozaako, ne batamukulukusa bukulukusa kumuzza wano, oba oliawo kyetulowooza nti kyandibadde kimuviirako obutali bwenkanya era kyandibadde kitweraliikiriza nnyo era nga kimweraliikiriza nnyo, ne bamuwa omwaganyi okwewozaako, oba oliawo oguvuddemu okubanga essaawa eno Lumbuye Kajubi Fred ateereddwa, ali wabweru era mulamu bulungi, wadde nga ebbanga lyasibiddwa limalamu amaanyi ku muntu atalina musango. Era tulowooza nti kiba kimalamu amaanyi, wabula okuvaayo gavumenti ya Turkey nekkiriza nereka kooti era n'ateebwa awatali bukwakkulizo bw'amaanyi oba buteereddwawo. Tulowooza nti gavumenti ya Turkey eba ekomezaawo omutima gwaffe ne bannayuganda bangi abava kuno nga bagenda mu Turkey okusuubula, okusoma, okufuna obujjanjabi, n'abalala okukyalayo n'okulambula, ng'ate tumanyi nti tebaba na musango kubeera buli ava kuno ebiseera ebisinga ava kuno mu mutima mulungi. Era tulowooza nti omutima gwali gutumenyese era gwali gumenyese eri bannayuganda bonna abawangalira mu ggwanga lya Turkey. Bw'abanga
Lumbuye bamuwadde omwaganya okwewozaako ate ne bamuta. Tulowooza nti batukoze bulungi era twongera kukubiriza gavumenti ya Turkey ebenga ewa obukuumi bannayuganda bonna abali eyo era nga bwebuwa abantu ab'amawanga amalala. Tulowooza nti omuntu taba na musango olw'endowooza ye ku ddembe ly'obuntu, olw'endowooza ye ku nsonga ezifa ku nsi ye, wabula asigala nga munnayuganda yonna gy'ali era enkola yonna egezaako okuwaayiriza okusiga erinnya ebbi n'okutyoboola ekitiibwa ky'abannayuganda nga bali ebweru. Ffe tumanyi si enkola etambulirwako foreign policy oba enkolagana ya Uganda n'amawanga amalala, era twebaza gavumenti ya Turkey okubeera ennambulukufu ku ekyo n'ereka Lumbuye n'asobola okwewozaako era ne bamuta. Baloya baffe mu Turkey bajja kgenda mu maaso okulondola ensonga zonna ezitolera ku nsonga eno wadde nga Lumbuye afulumye, naye kyenjagadde okutegeeza eggwanga olwaleero nti kituufu Kajubi Fred Lumbuye yateereddwa era nange kennyini njogeddeko naye n'abeebaza. Mwebale nnyo. Lumbuye yateereddwa tewaliiwo obukwakulizo bw'amaanyi newankubadde nga waliwo obusonga obuntu obutini baloya bwe bagenda osigala nga badressinga naye nga bwakolebwako dda era batuuse okumuta nga obusinga bumaze okudefendingibwa. So tulowooza nti for now ali wabweru kwe kubadde okulwana kwaffe okusinga okukulu okuba nti asobola okudizibwa eddembe lye, ebirala byonna ebigoberera tulowooza naye ku ssaawa entuufu ajja kuvaayo ayogerera era eggwanga n'ensi. Of course amateeka agaluŋŋamya enkolagana yaffe n'amawanga amalala galina kusinziira kunyweza obulungi bw'abannansi nga tonabagenda ku nsonga ndala zonna, kuba bw'oyogera obusuubuzi obulambuzi byonna bannansi nga ba citizen bye balina okufunamu. So ndowooza gavumenti yaffe ne Ministry of Foreign Affairs balina kuteeka nnyo ssira kulaba nga bannayuganda babeera bulungi yonna gye bali mu nkolagana yaffe, era n'obuweereza n'embasa zaffe ziteeke nnyo amaanyi mu kuweereza bannayuganda, ate si kusiiga bannayuganda linnya bbi n'okwekobaana n'ebitongole n'ekigendererwa ekyokuwaayiriza bannayuganda. So tulowooza nti Foreign Affairs Ministry yeetaaga okwongera okwetereezaamu efocus erabibwe nga eyimirawo ku lwa bannayuganda so si erwanyisa bannayuganda. Amateeka go malambulukufu wano n'amateeka g'ensi yonna, munnansi yenna newataba munnayuganda aba n'eddembe okuba n'endowooza ye yonna gy'ali, era aba n'eddembe okuba n'obukuumi n'okuyisibwa mu nkola emanyikiddwa mu mateeka bw'abanga anaakwatibwa. So that's why twebaza gavumenti ya Turkey okuwa Lumbuye olukusa okwewozaako ne batamukukusa kumuzza wano. Kyetulowooza nti yennyini takyagala, ate naffe tukirabyeko nti bannansi bangi abalina endowooza ezaawukana ne gavumenti tebafuna mangu bwenkanya bw'abanga bali kuno oba nga baleeteddwa kuno, naye nga gavumenti tugikubiriza bateeke ekitiibwa mu nfuga y'amateeka wano n'ebweru. Ndowooza sinza tegenda nnyo mbawendo baloya baffe batubeeredde balwanyirizi ba ddembe lya buntu, so tetwakulembeza nnyo kya ssente kubanga baloya be twakozesa balwanyirizi ba ddembe lya buntu era nabo babadde bawaayo obudde ate nga bawaayo n'omutima. So bakikoze ekisooka ku lw'obulungi lwa humanity oba obuntu, era tetukulembezaamu nnyo ssente newankubadde nga bannayuganda bangi bagezaako okulaba nga bakola enteekateeka nti babawo ekyetaagisibwa kuba mu Uganda ne mu diaspora, naddala abakulembeze baffe abayini UP mu diaspora bakolawo enteekateeka nti banabawo ekyetaagisizanga kya ssente zo ne baziteekawo ku standby, naye tetuzikozesezza ndowooza ezisinga obungi kubanga olutabaalo terubadde lwakukozesa ssente, lubadde lwakubanga tukozesa amateeka. Of course ebiwandiiko emabegakaawo twabategeeza nti twafuna ku fayiro ya kooti eyayisibwamu okuba nti bamusindika mu kkomera lya Kochayali. Mu luzungu kye baali bavuludde nti bagiyita administrative detention ey'emyezi 6, era byonna byayisibwa
okusinziira ku mateeka aga Turkey n'ebitongole ne kkooti ezikwatibwako. Balooya batandika ku mutendera kisooka gwa kudifendinga oba okwewozaako zonna mu files ez'enjawulo n'okuteekayo okusaba okw'enjawulo mu kkooti endala. So kyensobola okukakasa nti byonna biyisibwa mu mateeka newankubadde nga wakati w'okuba nga byonna bikolebwa gavumenti ya Turkey tekiyingiridde kulemesa kusaba kw'abalooya na kusaba kw'amateeka kwe twateekayo kuba nti ateebwa n'aba nga asobola okukola ki okuteebwa.